Aba Kampala Hash House halia bakungani Bulange Mengo ne bakwasa Katikkiro Charles Peter Mayiga ettaffaali lyabwe eri obukadde obusatu wabula nga waliwo azene block enkalu ekika kya 99 okunyikiza ensonga y'ettaffaali. Thank you so much. Abakulu bano babadde bagenda kudduka misinde egy'okujakulizaako Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi emyaka 59 era Katikkiro Charles Peter Mayiga yabadde alina okubasimbula nga ssentebe waabwe Julius Sam bw'annyonnyola. Bannaffe bano baasonda ssente z'ettaffaali nga omulanga gwa Katikkiro. Abantu bano ku buli mazaalibwa ga Ssaabasajja bategekayo emisinde egy'enjawulo okumujagulizaako. Ate yaliko minisita w'ebyobulambuzi e Mmengo Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kingi akulembeddemu abazira kisa ne bawa abantu b'e Katikamu ebintu omuli engoye, engatto, sukaali, sabbuuni, obujjanjabi obw'obwereere n'ebintu ebirala bingi. Oweekitiibwa Nakiwala Kingi ategeezezza nti kino bakikola okusobola okutambulira mu buufu obwa Sseruganda wawekembe ekyagunjibwawo Ssaabasumba Spring Toranga. Olwekyo twagala eggwanga tegeere nti ensi eyimirirawo okukisa, ensi eyimirirawo okubeera wamu. Bo abasawo mu ddwaliro lya Good Samaritan Health Center erisangibwa mu kitundu kino nga bakulembeddwamu Sister Goretti Varicat basiimye emirimu n'obuyambi bwonna obubaweereddwa. Ate nga muzise okulaga omutima ogwo okwagala n'okufaayo okukolera ebyekisa, obujjanjabi bwe mutuleetedde tubwebaza nnyo. Ate ne bino ebirala bye muze okugabana naffe olw'okwagala okwo, Mukama abatuweere nnyo omukisa. Oluvannyuma balambuziddwa ekizimbe ekizimbiddwa ku ttaka eryabaweebwa Ssaabasumba Spring Toranga nga kino kyakusulamu basista era ne bategeeza nti bakuzimba ne waadi z'abakyala ab'embuto. Buli kisiibo tukolayo ebikumi by'ekisa, bamemba ba identifying ekifo kimu titugende wano, so bamemba ekifo ekyo kyebasalawo kyetugendamu. So oluvannyuma lwa Oweekitiibwa Nakiwala Kingi okugamba nti abantu b'e Katikkiro beetaaga obuyambi. Sharif Ssebunya ne Ramzan Kakoza be bakusakidde guli erino Club Kede TV.